Ampuliriza omulungi, nkwaniriza mu katabo kaffe Nkyalira Walumbe Ettanda. Awatali kulonzalonza kwonna, zikiriza twolekere mu ssuula yaffe ekulembera. Walumba mpita. Abantu bonna olwamala okwabya ennyimbe z'abajjajjange nga basiba mu byanguwa ng'omusulo bamalamu, nasigala awo mu kayumba akaali akajjajja n'obunaku bwange. Ekiro kimu mba ngudumadde mu kasiisira kange, mpozza obudde bwalinga mu kawoza masiga, ne mpulira omuntu ampita mu kaloboozi akaseeneekerevu. Nange saasooka kumwanukulirawo. N'ayita nga nze ngubye. Nagenda okuwulira ng'eyali ayita atandise n'okukiikiitanya oluggi lwange olw'emmanju. Mu kiseera ekyo nzenna najjula okutya. Luno ne ndowooza nti nno obudde bunkuliridde. Nange saali mubi nga ntandika ddala kwenyweza. Nalaba omusajja apeekeera takoowa era nga nsibyeko nyaakanyaaga kwe kuyitaba. Kyokka nga ngezzagezza ku ddoboozi amanye nti nange nali musajja w'amaanyi. Mu kiseera ekyo nali ntudde ku kiriri kyange era nga n'effumu eryali erya jjajjange erindi mu ngalo. Kyokka nga lwakwegumyagumya naye nali ntenguse. Naye nno bwe nayitaba, omusajja eyali ayita n'asiriikirira ddala okumala akabanga, nange omukka ne mmirira ddala. Nga mmaliridde nti bwe kamutanda n'amala ayingira mu kayumba kange ffenna mirambo. Nga wayiseewo akabanga katono, omusajja eyali ayita n'aŋŋamba nti, nze munnange ndi mutumwa, era Walumbe ye yantuma ng'akwetaaga mangu nnyo ewuwe Ettanda, nti era sibamu ebyangu otandike okulamaga mu nnaku nga 2 zokka. Omusajja olwamala ebyo saddayo kumuwulizaako, yandeka ndi awo ntongejedde ng'azadde ekifudde. Awo nali ng'aloota. Ettanda ewa Walumbe gye yali aŋŋamba okugenda nga nze simanyiiyo okuggyako okuwulira obuwulizi ng'abakulu banyumyayo. Awo ne ntandika okujugumira, akatuuyo ne kanzika, emmeeme ne ntundugga, enjoka ne zinsalirira, amangu ago ne ngwamu n'ekyawakayima. Ne njagala okufuluma ebweru naye ate nga nayo ntyayo. Naye bwe nalaba nga sikyasobola kwegumiikiriza, ne nkwata effumu lyange ne nfuluma. Mu kiseera kino akeezi kaali kaaka bulungi ddala era ng'ebweru yonna teri kanyego. Nasoobasooba mpolampola ne ŋŋenda neeyamba. Naye mba nkomawo bwe nti ne mpulira ekintu ekyewuttula wansi nga kiva mu mukoowekoowe ogwali emmanju w'enju yange. Amangu ago ne neesisiwala. Gye nakuba amaaso nga ndaba olusolo olunyaamuuka nga lulimu amagondogondo. Lwalina amaaso nga galinga emmunyeenye era nga ku mumwa gwalwo kuliko obuswiriri ng'obwa kkapa. Konze nti wano wafiira muloge, nga nteekako kakokola tondeka nnyuma. Ngenda okwefubitika akayumba kange nga sikyali muntu. Effumu lyagwawo mu mulyango, eryo saalifaako, nga nzirira gasekinga nga yegeka luggi. Awo nga nzirayo ku kiriri kyange naye nga nzenna nninga omuyiira amazzi. Okuva awo saddirayo ddala kukomba ku mpeke ya tulo. Nalaba biri bityo nga mu nnyumba nkumamu ekyoto nga nteekamu agasiki ga nammogge nga gateta. Nange nga ntuula awo ku kyoto nga ndowooza ku bigambo by'omusajja oli nga nabyo sibimala. Bwe nava ku ebyo ate ne ndowooza bajjajjange abaagalwa ennyo abaali bambuzeeko. Wamma ggwe olwo ng'amaziga gakka. Ndowooza singa nali mukazi mu kiro ekyo nanditemedde ddala emiranga, kubanga nalabira ddala ng'ennaku endiko etuukidde ddala ku ggumba. Enkoko zigenda okutandika okukookolima nali nkyatunula. Buli kantu akaakubanga ebweru nga kankubira mu mutima, anti nga ndowooza nti lwe lusolo luli. Obudde bwalinga mpozza empawu we zibuukira, empewo ey'amaanyi ennyo n'etandika okukunta. Eggulu ne libwatuka ate nga bwe limyansa. Enkuba namutikwa n'etandika okutonnya, n'eba ng'eyali egenda okuggwa mu ggulu. Nange nalaba biri bityo nga nsoobolokoka mpolampola ku kyoto nga ŋŋenda ku kiriri kyange. Olwatuuka kuli nagwa kungulu okutemya n'okuzibula ng'otulo twanzibye dda.
Ebyaddawo siikulimbe nti nabimanya. Bwe nali neebase ne ndoota jjajjange omusajja ng'asumisa olubugo olumyufu ennyo. Bwe nali neebase ne ndoota jjajjange omusajja ng'asumisa olubugo olumyufu ennyo era nga bwe yateranga okukola. Yali ankutte ku mukono nga tuliko gye tulaga naye nga tasalikako musale. Bwe nagogonoka ne ŋŋenda ndootolola mukwano gwange gwe bayitanga Namutta. Omuwala oyo yali mukwano gwange nnyo era omuwala oyo gwe nali nonze mu bawala enkuyanja abaali ku kyalo kyaffe era nga wabulayo ebbanga ttono nnyo tufumbiriganwe. Okuva ewaabwe okutuuka ewaffe waali wawerawo akabanga. Amangu ago nawanulayo eriggo lyange eryaliko ekitottolima ne ntandika okunyengera. Naye awo nga mu makoola g'ebyeggulo ne ntuuka. Namutta namusanga ali mu lusuku anoga ntula ezaali ez'okuliira ku kyeggulo. Yasanyuka nnyo okundaba era nga bulijjo bwe yateranga okukola. Twali tumaze akabanga nga tetulabagana kubanga yali agenze ne kitaawe enkulo e Bunyama okwa BW'OLUGANDA. Namutta olwamala ebyamuliko mu lugendo lwabwe nga nange ndumuviira ku ntono nga mulombojjera byonna ebyandiko mu kiro kiri eky'entiisa. Mu kiseera ekyo twali tutudde awo ku mugogo era nga tutunuliganye. Namutta yali muwala muwanvu mpozzi nga tujula kwenkana oba nga musingako katono. Amaaso ge gaali matonotono era nga gamalirawo. Ebiseera ebimu yajjangako akamwenyumwenyu kyokka nga bw'asunguwala tasalikako musale era nga abalenzi b'okwo bonna bamuteera ddala. Yalina akaloboozi nga katono bulungi era nga bw'alya mu ndago toyagala amale. Yenna nga muwala wa kitiibwa era olw'empisa ze ennungi ng'otaddeko n'eggonjebwa lye era awamu n'okwagala bye yalina byonna bye byampaliriza okumalirira. Olwamala okumubuulira byonna nagenda okulaba ng'amaaso ge gatangalijja, okutemya n'okuzibula ng'amaziga gatonnya. Mpozzi nno oboolyawo ye yali ategedde gye ndaga. Nagezaako nnyo okumusirisa era ne mmugumya nti ŋŋenda kudda mangu naye nga nfuuyira ndiga mulere. Ate amangu ago nagenda okuwulira nga nange amaziga gampitamu. Wamma ggwe wano ne gujabagira. Bwe yamala okuweeramu akatono ne ndyoka musiibula. Nangalamira ku mubiri katono n'anteeka omutwe gwe mu kifuba, emikono gye n'agizingira mu bulago ate wano ng'amaziga gafukumuka buto. Waayitawo akabanga katono ne nnyimuka era naye n'ayimuka. Wano ne musiibulira ddala kubanga mu kiseera ekyo n'enjuba nayo yali tetulinda anti ng'eri ku mbiro mpitirivu etereesaba ebiwata ewa Kiwalabye. Wano munnange yansabira emikisa emirungi era n'ansuubiza okuggyako ewaffe nga sinatandika lugendo lwange. Enjuba yali eggweerayo bweti mu nnyanga era nga n'oluweeweewo olw'akawungeezi lufuuweeta bulungi n'enkyusa okudda ewaffe. Namutta namuleka ali awo ayimiridde era nga ntunuulira nga bwe ŋŋenda. Natunula emabega enfunda nga nnya era nga ndaba akyayimiridde awo. Ku mulundi ogwasembayo namuwanikira omukono era naye nampanikira. Agaamulabako kwolwo munnange oyo ge gaamala n'okutuusa leero. Ampuliriza omulungi, bwatutyo ne tubeera nga tufundikidde essuula yaffe ekulemberedde ddala. Nzikiriza tujja kutandikira awo Mukama bw'anaabakkiriza twongere okumanya biki ebyaddirira oluvannyuma lw'okubeera nga Walumbe yali ampise. Akuume atakuumira mpeera.